Enda ne nebuuza era nebuuza ekibuuzo kyange. Angela bonna abaana bakola nabo mu kampani agenda kubanga abata. Y'omuntu waba asazeewo okubanga ng'agenda mu mirembe. Lwaki oba oteekawo omukululo? Lwaki oba oyagala okubanga otta omwana w'abandi atalina musango? Yajja bulungi n'omuwa omulimu. Kakati gwe bino by'omusasuddemu. Bananga abantu abamu obatunuulira ne weebuuza emitima gye balina mu butuufu nga togitegeera. Kati otunuulira Angela n'awulira nga n'amaaso gennyini gakuluma era nga ngenda kukugamba nti bano be bantu be tutambuliramu. Oli n'obeera tugeze mubadde mukola mu saluuni ng'era obadde mukozi mulungi. Tayimu n'etuuka n'ogamba bosi wange ekiseera nange kituuse mbeere nga neetongola oba ngende. Munnange mukamawo n'afuna akasajja ku mutima. Mukamawo n'asalawo okubanga akusiraanya naye kuba kyetaagisa kukutta munnanga akutte naye nga togenze kubanga okola awantu awalala naye ng'okujja ewuwo singa nange gye nnali bannemera wandibadde onfuna. Bannange otunuulira abantu abamu ne weewuunya entegeera yaabwe nga togiraba. Omwana akusiibudde bulungi mu mirembe naye gwe osazeewo okubanga omuta. Tosaasidde bulumi bazadde bwe bagenda kubanga bayitamu. Tosaasidde maziga maama we ne taata we ge bagenda okubanga bakaaba. Osanga abadde ayina ne famire olaba ekibi we kigenda okubanga kikutambulirako. Waliwo ayinza okugamba nti nga bassa abantu bangi naye ng'ebikolimo tebibakwata ng'amaziga ago tegabakolimira. Muganda wange tobeerayo eyo gye babeera beebakidde. Waliyo abantu abamu gw'otagenda kubanga otta agende bugenzi. Waliyo gw'ojja okutta omuzimu gwe gukumaleko emirembe. Ne muzadde we n'alayira n'agamba nti kale omuntu yenna eyansikidde omwana wange yawadde omwana wange obutwa ajja kubanga akisasulira newe bulibeera ddi newe bulibeera ddi. Waliba tasasulidde at least omwana n'omuzzukulu bali sasulira. Mulabye abantu bangi ababonaabona n'ebikolimo by'abazadde baabwe. Mulabye abantu bangi abakolima abatambulirako ebikolimo by'abajjajja baabwe. Naye nga ye we yali ku nsi talina zziga lyonna lyamukwata, talina kyonna kikolimo kyamukwata. Naye ate abazzukulu oba abaana be munnange bo ne basasulira. Kubanga tosobola kuŋŋamba nti osobola okutta omwana w'abantu bw'ati. Maama w'omwana ono n'atuula butuuzi n'akweyanza bweyanza nti n'agamba nti weebale ng'ossa omwana we mu maanyi. Bannanga abantu abamu nze neewuunya Mukama we yabatonda. Olaba nze n'okusalako enkoko omutwe sisobola naye gwe n'osalawo okuwa omwana wa munno obutwa olw'okuba akusiibudde mu mirembe. Kati weyandigenze obugenzi ekyo kyekyandibadde kikusanyula. Bannange bakama baffe abalungi tusaba mu buwombeefu obw'ekitalo tayimu weeba etuuse mutute bulungi mu mirembe. Ky'ova laba nze ngenda nkugamba nti omwana ali eyo ng'obadde okolera mukama wo nga muwarapu naye ng'akwagala nnyo tomugamba nti togenda kudda. At least mugambe boosi ngenda genda ewaka ngenda kukomawo. Kiba kyetaagisa kulekawo n'ebintu beera ng'obirekawo ajja kukuwa akatwa kagende kakuttire Uganda. Omanyi ne bano abantu abamu si bonna wabeerawo ayagala okubeera naawe ebbanga lye lyonna nga ggwe alowooza toyina famire. Kakati y'omwana muwala Angela okubanga si omwana w'abandi ng'abadde agenda kugenda omuntu ono omuwala kati gwe buli anajja mu kampani yo n'alekulira ng'omuta. Abantu bajja ne bakola ne bagenda obadde olina okuba ng'orecruitinga abantu abalala. Lwaki oba weeteekako ekikolimo? Lwaki oba weeteekako ebisiraani by'ogenda okusasulira ebbanga lyo lyonna? Kubanga nze njagala nkubuulire newankubadde Angela Sewitini naye ekyo ekikolimo kigenda kumutambulirako ebbanga lye lyonna. Wanaaba takisasulidde at least omwana we akisasulira. Waliyeyo omusajja ewaffe yali musajja bambi nga muntu mulungi eyekyanga bataaya abamanyiiyo ekinoni. Naye oli omusajja bannange nga ye muntu gw'otuma ye muntu gwe bawa ssente zo munnange n'abireeta byonna nga ye wabimutumye nga muntu mulungi naye olw'okuba omutima gw'omulungi gwe gwamutisa. Era twamusanga baamusuddeyo mu kitoogo musajja wattu ng'avunze n'okuvunda. Naye ebbanga liyiseewo ddene kubanga twali tukyali baana bato. Naye omuntu eyamutta ye kennyini yamala ne yeereeta n'agamba nti nze eyasse omuntu wammwe.
Nze ya musena yemba densa wakunso nyua. Na yenga waiseo almost 15 years. Omutwe ye yato omuntu. Najja nagamba bantu mabutumi. Oli ya kwa kibwensalwa. Ngalaba omwana akulira ku speedi. Na antuma nemberanga muta. Kati ya mwana mwala Angelono. Uwe tunulire chisiza witini. Nga tochiraba na kuchiraba. Ze chovola baba nanga habari ya mere. Indaba vulabe sibuli mtu agendo kukua kafesi. Na kusekera anti haba kwagala nnyo muganda wange kyabeera ku planningira obeera tokimanyi kubanga okusinziira ku witini engeri gy'abadde praisingamu Angela ng'olowooza tasobola kubanga amuwa akatwa kusoggwe muganda wange ali awantu oyimiridde otya naye nga mwana muwala Sara ogamba otya mukwano ndibwogeza Lydia ogamba otya ddya wange kwotadde mwana muwala Shamimu ogambo otya namuli Rose Watuba ogambo otya kimuli Jocelyn aboli Magi Echegegwa ogambo otya Sara Becky Dubai babiri ya Gloria Zlaika from Iraq Nakato Rebecca ogambo otya Shifa ogambo otya Hamida Lutaya ogambo otya muganda wange Nagadia Jessica Dana Nabulime ogambo otya Kamama Monica Nankabira kwotadde Kisache Harriet Nabagala Aziza ne aine baba ze Dubai Luka ya Muhammad ogambo otya Prosi Halima baby wa someone Harriet ogambo otya Habwoli Magi Echegegwa iranga nawe siku erabide Florence na Mayanja Mrs. Hadija Nangobi Fedelesi ndivo ogeza Lydia Patricia kota dene Florence na Mayanja Mdondo Lydia na Nyanze Shedia kota dene umano wovu wala Sara amatobuta etala liye Saudi ogambo otya muganda wange kasubire nti omukama akunkomidde bulungi naye nga temwerabira enkya customer care era agenda kubeera live ku stage au ku theater la Bonita kwotadde n'olunaku olwe Sunday 3,000 okuyingira kwotadde n'emitwalo 5,000 abo nno munnange abaakolamu bagiyite VIP naye nga eyo tuvuddeyo tuzze ewa mwana muwala Aleni otunula muline webuuza abawala kiki kye baagala Njagala nkugambe ewa mwene woba wakolayo ebyenkanaki home is the best. Ewaka wasigala waka. Oba watayo muntu kyesisuubira nti hope yatayo muntu. Waba yakole fujjo. Abaana fenna tukole fujjo. Ne tuvuma bazadde baffe. Ne tukole ebintu ebitasaanidde naye omuzadde ye muntu asonyiwa omwana we. Kubanga bazadde be bayinza n'okuba bali eyo beeraliikirira nga beebuuza. Omwana waffe yafa. Omwana waffe yabakina. Hopu haba kwestula nagena mubaka debe ni yeto na nagamba mama tata inkusabobere onsonyiwa amalala gechivubuka ganyinula negande tero kubanga kule bintu bingi na ye mama wango mlunji tata wango mlunji nsaba kunsonyiwa ense nkubye nafuna no musajja wange na ya yagalo kubanga ja abalabeko ngenda kugamba tewali muzadde Umana we na amwe tondela na beranga agano kumusonyiwa echo teba chukulimba. Eranga na we njagalompe endo woza yomu comment section. Wali yomu zade umana we guasobolo kubanga ye tondela na agano kubanga musonyiwa. Abana wobango liye yonga wakola evi kolobero bazaddebo. Muganda wange todange yensine kukuba. Nebatu ukano kukuta no gano kubango de wamwe okwatange kubo. No genda especially no yogera ne mama. Mama ajja kubanga akusonyiwa ne tata ne waba ino obusungu mama asobola okwogerezeganya ne tata n'abeeranga akusonyiwa kubanga ffe abazadde emitima gyaffe migonvu egyaffe abakyala so nno kino Aleni kyagamba nti bazadde bange nabasobya nabakola ebintu bingi omuzadde wo asigala muzadde Era muzadde wo tosobola kuddayo n'akugoba. Era agamba kati tumugoberani amalala gamuyinula omwana tubeere nga tumusonyiwa. Ne bakusonyiwa naye gwe kennyini ogenda kukola ebintu ebigenda okubanga bikuleetera obuzibu. Naye ng'ate oyina bazadde bo. Unless ingo tugamye nti watayo omuntu nti ng'abekyalo be bagenda okubanga bakutta but if not that wali muyaye wayagala ono n'oli wanywanga enjagala ebyo ebintu tebisobola kubanga bikugobesa ewaka era woddayo ne weemenya n'ogamba nti taata mboneredde ngenda kukugamba muzadde wo asobola okubanga akusonyiwa naye abaana bwe babanga bakola ebyambiyoni bagaana okudda ewaka
Nae batuka kubanga bazayo mulambo naye ngate we wandizeyo ne wetonda muzadde wo yandibadde akusonyiwa kubanga omuzadde asigala muzadde naye ekyo abaana tebakimanyi.